munanga abakulu bano ne baba wa diru ya tutategera nga basse kumaliriza chagulanye bama Sheikh bano tetwamanya ti Bamuwa project nti Sheikh gugwa yali abatwala da munange barabiseko nga bali kwe wa Muhoozi kaine rugaba nsaba mulabe bulungi ebifananyi nga bali mu state house egundi ku birthday ya Muhoozi yoyo Sheikh yeita Sheikh akuma ntamusuza bambu babo baba wa decente okulaba nga bamasheka abasiramu batiwa era bamasheki bano njagala mu balabe bulungi era kwanga ngenda kaisawo mu kigula luji mbabalage era baba no wanonga bali ne Franka Gashumba ne Sheikh Gugwa obalabye bebo wano missioni bama yoyo Sheikh seko yo gwebaita Sheikh gwebaita atamusuza bambu bana bonna mission emalawo bama Sheikh baji bawadde era babadde ku mikolo webali ku mukolo gwa president Kyagulanyi image teri kiria kambi terezo wano mulabe bagamba image teri kiria image teri kiria kanda ndozano mukiraba bebo bama Sheikh abo ababiri baje bebo sambala bebulunji walwo light yawe kubawo abebo bama Sheikh abo mbegenderese abasilamu mubabole bambega ba state Sheikh Gugwa yabatutte ne bali ya sente ze chibi bebo Sheikh asoka ye seka Zubadu Sali ne Sheikh Akraman tamusuza yoyo oseko yo bambega ba state abawedde emirimo bulomba amuwadde milioni bitano okusanyawo obusiramu era kati Muhoozi project gye batambuza Sheikh Gugwa yabatutte ne brother Deodati naye yabadde ssebo ku mukolo gwa Muhoozi project video egenda tandika bweti.